Abatuuze balumbye poliisi y'ewalukuba ejjinja nga baagala okugajambula abateeberezebwa okubba ebbujje mu ddwaliro ly'ejjinja. Bagenda mutta. Harriet Kirabo ye yakwatiddwa poliisi y'ewalukuba mu divisioni y'e Masese mu disitulikiti y'ejjinja ku ssaawa nga 5 ez'enkya ya leero ng'ateeberezebwa okubba omwana eyabadde ateekeddwa mu kyuma okkuliramu oluvannyuma lw'okuzaalibwa nga tannatuuka. Rose Sarunyi nga musawo alabirira abaana abazaalibwa nga tebanneetuuka era ng'akola mu ddwaliro lino ye mulala poliisi gw'ekutte. Okumukwata nti ye first suspect gwe tuteeberezaamu nti alina okutuyambako ngaffe poliisi okunoonyereza omwana oyo bamugyemu batya mu ddwaliro we yabadde. Omu ku basirikale abakuuma mu ddwaliro lino agamba nti Sarunyi Rose nga yennansi eyakoze ekiro yabadde agenze kwetewuluzaako omubbi n'akozesa akakisa ako n'anyakula omwana. By her coming back from where she went to is a hassle. I heard her calling me, "Sister, where is my baby?" So when I turned behind like this, I saw the bed, there is no baby, and I don't know how the baby, and who picked the baby. Ye mmeeya w'Enjeru Reste Nakapancho agamba nti eggulo limu yabaddeko ne Harriet Kirabo ku TV emu ng'eno Harriet eyategeerezza nga bw'anoonya omwana ow'okukuza kuba ye tazaala. Ate omukyalo ono bwe yajja n'atugamba nti yayagala mwana nga mulenzi nga wa wiiki, nsonga lwaki tuteebereza okuba nga ye yatutte omwana? Yazze ng'ayagala kufunayo omwana bebi amukuza abeerenga muganda we kubanga mutazaala. Magoma Zaituni nga ye nnyina w'omwana eyabbiddwa obulumi bw'okubbibwako omwana bwatuuse n'okumuzirisa. Abamu ku batuuze boogedde ku mbeera eno. N'ensanga omuntu anzibika omwana nfana yii kubanga abakazi abo babbi bubbi tebaagala kuzaala. Baagala kubba bubbi sente z'abasajja. Bw'atuusiddwa ku poliisi, Harriet Kirabo abuuziddwa kajjojijjoji w'ebibuuzo. Obeera wa watuufu? Kizenga ku kizinga. Kizinga ki? Ekyeddole kye nakukobye ku lw'okubanga ekizinga ekyo. Kyamaani waayo yaani? Disitulikiti yaki? Ya Mayuge. Anti nga njaga okumanya ne bwe kiba kyalo kibaamu ebyalo ebirala nti zooni gundi gw'obeera ku zooni. Zooni ki? Adumira poliisi mu kitundu kino Jamada Wandera agambye nti okunoonyereza kukyagenda mu maaso kuba abateeberezebwa baakwatiddwa naye ng'omwana eyabbiddwa tannazuulwa.